Basentebe b'ebyalo basibya akakiiko k'ebyokulonda okulekerawo okuddisa bannayuganda ne kalemererwa okubeera akanjulukufu ku nsonga ezikwata ku kulondebwa kw'obukiiko bw'ebyalo wamu n'obwabakyala. Buvudde ku waliwo ekiwandiiko ekyatambulira ku mikutu gimugattabantu nga kiraga engeri akakiiko k'ebyokulonda gye kalambisemu enteekateeka ey'okulonda bassentebe b'ebyalo wamu n'obukiiko bw'abakyala ekyaleetera abantu bano okutandika okukunga abantu baabwe okubawa akalulu. Wabula waayita mbale akakiiko k'ebyokulonda wansi wa nnyini ntebe waako omulamuzi Simon Byabakama Mujenyi n'asambajja ekiwandiiko kino. Tulina kye tukyebuuza nti ebintu byo tebirambikiddwa bulungi olw'ensonga tibagamba nti bagenda kulonda bachairman. Ate bachairman ne bagamba nti akakiiko k'ebyokulonda kote kabimanyiiko. Kati abakulembeze b'ebyalo abaliko wamu n'abo abalindidde okuvuganya basabye akakiiko k'ebyokulonda okubeera akambulukufu era kaveeyo n'enteekateeka etegerekeko obulungi. Eteekateeka naye mwali batangaavu kaakati ekibagaana okuvaayo kiki mutyani ani gwe mutidde bakulu kubanga bwe wabanga enteekateeka teriiwo muveeyo muveeyo. Electoral Commission yetubuulidde nti yo tenneeteekateeka kaakati mmwe abakwasisa amateeka muveeyo mukwate kw'abo abalimba Uganda tutegeere nti ekyo kirimbo olwo tulyoke tudde mu bantu baffe be tubadde tusabamu akalulu tubage nti kiri kirimbo kaakati ensonga ABCD naye ekitali ekyo ffe tugenda kunoonya akalulu mpaka lwe tunaatuuka ku kulonda. Wabula bano kino bakitadde ku nguzi efumbekedde mu ggwanga nga bagamba nti kati ebisawo bya ssente biri mu kuyitingana wamu n'ebiragiro ebyakazibwako erya order from above. And omega be bakola amateeka be bagateeka mu nkola be bagakwasisa be bakuvunaana ekooti zaabwe pulizoni waabwe. Bagamba nti bakooye okubazanyisa obuzannyi bwa jjangu nkwekule gavumenti wamu n'akakiiko k'ebyokulonda bwe kazzeka bazannyisa entakera kale nga basaba akakiiko kaveeyo n'enteekateeka ennambulukufu erambika okulondebwa kw'abakulembeze b'ebyalo. Abantu bakaaba bukulembeze baagala kuteekawo bukulembeze bulala buli lunaku bachairmani abagamba ne bachairmani gye balira balina sitaamu naye abantu baddukira wange bambi ennaku nge bakolaki nge banyigiriza kati Electoral Commission ekigireeta samu ebyo ekizannyiremu erowooza ki bagenda kulonda bo ekibakukusa mu ezo. Kinajjukirwa nti ekisanja kya bano kyali kyaggwako dda kyokka gavumenti n'evaayo n'etegeeza nga bwe talina ssente zitegeka kulonda era bw'etyo n'eyongezayo ekisanja ky'abassentebe b'ebyalo okumala emyezi mukaaga okuva ddala mu mwezi ogw'omwenda nga kitegeeza nti mu mwezi ogw'okubiri lwe bajja okulonda bassentebe kyokka ate mu ngeri emu waliwo amawulire agayitingana nga galaga nti ate okulonda kw'abassentebe kwakubeera mu mwezi ogwa Museenene omwaka guno. Jja nga bagenda kulonda chairman ne tuba n'omwaka guno nga bagenda kulonda ne chairman kaakati ebituufu bye tugamba tugenda bya parliamenti byateesa tugenda bya electoral commission byateesa oba ebya government twagala gavumenti etulambike bulungi sobole okuba n'obudde obumala okunoonya akalulu ate n'ekirala bano beemulugunyizza ku biyitingana nti ekibiina kya NRM kiri mu kwekolamu obukiiko obw'enjawulo ku byalo n'ekigendererwa eky'okusigaza abali mu ntebe nga beekwasa nti bayiseewo bulambalamba nga tebavuganyiziddwa. Pulogulaamu gyefulumya tetugirabanga egamba ffe twali tugimanyi nti yentuufu ate yo n'egamba si yentuufu ate tulabawo obukwe obutambula aba NRM batuula mu buli waki mu buli wamu bo bategeka omuntu waabwe agenda okuwamba obuyinza mu byekiyayi. Kabanda bagamba nti obukodyo bw'akakiiko k'ebyokulonda ne gavumenti babuguddemu era si bakukkiriza nteekateeka yonna ebuzaabuza okulondebwa kw'abassente b'ebyalo kubanga buli kimu bakiraba. Bagamba nti nabo batandise okukunga abantu baabwe basobole okubawa obululu. Ku mugongo tutambula tetukyassa tunoonya akalulu n'okulabika nti abantu baffe kati tubajjukiza nti ensolo ku kizigo kw'erira tuba tubagamba nga 14 ogw'ekkumi n'ogumu nti ke kalulu k'abachairman. Kulidde naye twakyewuunyizza nga Electoral Commission avuddeyo mu eno wiiki ewedde n'afulumya ekiwandiiko Oweekitiibwa Simon Byabakama n'agamba nti eyo enteekateeka tetugyogeranga nako ffe mu Electoral Commission titunnaba na kugiyisa. Ne ngamba bannaayo. Lukyamuzi Ali ng'avuganya ku ntebe ya ssentebe w'ekyalo Gango Bay ye yakoze dda n'entebe gy'agenda okutuulamu ng'akulembera ekyalo kye newankubadde tebannabakulonda. Tuli beetefuteefu okutwala ebyalo byaffe mu maaso y'ensonga lwaki olaba nti ntudde ne mu ntebe yange gye nategeka gye ŋŋenda okuba nga nnamuliramu ekyalo
Entebe najitegeka dda ngenda kujituulamu nga namuliramu ekyalo kyange ekyaggangu bbi okulaba nga abantu bange bafuna service ennungi, ebiteeso ebirungi, obwenkanyi obutuufu, enkulaakulana ey'awamu. Wabula yo mwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Bukenya agamba nti ng'akakiiko tebannavaayo na nteekateeka nnambulukufu ekwata ku kulonda kw'abasente b'ebibyalo wamu n'obukiiko bw'abakyala kuba bakyekenneenya bulungi olw'ensonga nti akalulu kano kakwetabwamu ebibiina by'ebyobufuzi eby'enjawulo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.